Mugamba mutya mmwe n'abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe. Mbaagala nnyo, kye mbasaba bw'otannaba kwegatta ku channel yaffe ngusaba ogyegatteko, kijja kuba kirungi nnyo ng'ogyegasseeko. Yakati olunaku olwaleero njagadde tutunuulire ku komenti ezibadde ku vidiyo ya Mukene. Eyo nabalaze Mukene engeri gy'omufumbamu. Kati kuliko komenti zendabye nga neetaagisa okuziddamu. Njagala nziddemu nga njogera bwogezi. Komenti kwe ziri ziringa ezifaanagana ziringa 2-3 nga bonna boogera ku kintu kyekimu. Njagadde mbaddemu komenti zino nkugambye ziri ku vidiyo eriko nti kambayigirize nga bwe bafumba Mukene. Nabadde mbalaga engeri gy'ofumbamu Mukene gwe bayita SilverFish. Bamuyita SilverFish oba Mukene, tumumanyi nga Mukene wano, okitegeera. Njagala mbalage mbaddemu lwaki nakikoze bwe ntyo oba mufumbye bwe ntyo, kuba lwaki abadde mubuuza wano. Badde mubuuza bamuyita ne wano, olwabadde abuuza wano ekibuuzo bamuyita Nandala Esther. Obadde obuuza, wabadde wabuuzizza nti muli babiri n'omulala wansi eno gwe nalabye abadde abuuza ekibuuzo comment ku YouTube wano kwendi, ndi ku comment ezo eza YouTube zendiko. Yabadde naye abuuza ekibuuzo kye kimu nti tolina kusooka kukola ki kumwoza nga tonnaba kukola ki kumuteeka mu seffuliya mukalanga oba kumusiika kumufumba, tolina kusooka kumwoza. Ekyabadde ng'ekibuuzo. Kakati Mukene oyo maduuka wa mirundi ng'ena oba 3 waliwo abatunda Mukene, tubayite abamaduuka nga bakyafu. Batunda Mukene bamutundiramu ebikyafu, amakovu, ebikovukovu ebyo, amayinja, abo gye bali, okitegeera. Era Mukene oyo ebiseera ebisinga abeera mu kakutiya awo wansi we bamuteeka. Aye n'wabaawo abatunda Mukene nga bamusibye mu buveera buno bwe batundiramu sukaali. Ndowooza mumulaba nnyo oyo. N'oyo naye gy'ali, n'oyo naye abeeramu ebikyafu, okitegeera. Era tosobola mufumba, tosobola muteeka mu seffuliya nga tosoose mulonda oba nga tosoose kumwoza, okitegeera. Naye waliyo Mukene atundibwa mu maduuka ago, oba temutera mulaba. Mukene oyo bamuteeka mu kaveera kabanga nga buno obuveera buno ne batundiramu bagiya, oba mu bulaba obuveera obwo bamusiba bulungi nnyo, ne wansi bamwokya n'eno waggulu. Kati Mukene oyo bagenda okumusibamu akantu baba bamutereezezza bulungi nnyo. Era woomugula gw'ofumba bufumbi, toddawo mbale simanyi musooke mulonde, simanyi nsooke mukole kya. Oyo woomugula oyiwa buyiyi mu seffuliya n'ofumba, era osobola n'omumeketa. Oyo aba muntu mu buveera obwo obubeeramu bagiya. Abamaduuka abatunda ebintu ebirungi nga biyonjo babeera naye, naddala ba supermarket abo. Buli supermarket erina Mukene bw'atyo ng'emaze omutereeza bulungi nnyo, otuuka ofumba bufumbi, okitegeera. Kati n'wabaawo ne Mukene omulala bamutunda bamaze omumusiikako, oba mwali mumulabyeko, basooka mumusiikako bulungi nnyo ne bamuteeka mu kaveera. Akaveera ako era kafaananga kakabeeramu bagiya, okitegeera. Kati Mukene oyo naye baba bamaze n'omumusiikako. Era kati ngaffe abategeera Mukene osobola okuyimirira n'omugula mu supermarket n'omulya ng'omeketa bumekete, kuba abeera awooma nnyo. Baba bamaze omumusiikako bulungi nnyo nga gaba muyonjo bulungi. Kati n'oyo totawala nakuddamu mukalanga wali, oyo oteeka muteese mu seffuliya n'ofumba, okitegeera, kuba baba bamaze dda omukalangako. Eyo yatera kubeera mu supermarket ezo maduuka ago abatunda ebintu nga bamaze bitegeka bulungi, okitegeera. Mukene wa mirundi 2 abeera omuyonjo bulungi, oyo abeera omusiikeko, n'waliwo n'omulala abeera nga si musiikeko naye nga empaakingi ebeera efaanagana. Nkugaye bamusiba mu kaveera nga buno obuveera obubeeramu bagiya mu maduuka. Ndowooza mubutegeera obuveera obwo bubeeramu bagiya, oyo batyo bamusiba, okitegeera. Era ne gwe nabadde naguza oba olaba nti saabalaze nti nnonda, ye yabadde mulungi nnyo nga talina buzibu, okitegeera. Yoyo abeera omuyonjo nga otuuka ofumba bufumbi. Suubira mukira abasinga mukikola, okitegeera. Oba nga mumumanyi mutera omugula. Naye njagadde eziremu komenti zino olwabadde babuuza nti tosooka kumwozaako. Kati gwe nabadde nze nfumba, nabadde seetaagisa kumala kumwozaako. Abeera muyonjo bulungi nnyo,
nkugambye nti waliyo abeera omusiikeko nga bamutunda musiikeko ndowooza mwali mulabyeko abasinga n'wabaawo n'oyo nga si musiikeko naye nga naye aba muyonjo bulungi ng'otuuka oteeka muteesi mu sefulya n'ofumba bufumbi okitegeera. Komenti bwetyo bweri ku eyo lwaki saasoose kumwoza. Nadde sirina kumwoza kuba naguze oyo omuyonjo. Ku eyo komenti ngivudde. Kati abalala mubadde mwebaza bwebaza. Okugeza waliwo ono Abita Ellen yabadde yebaza bwebaza kirungi nnyo. Wabaawo ono nkazisa yeeyita nkazisa naye wabadde osiima kirungi nnyo nkulabye komenti yo. Jami kyakabi ku kawunga nawe nkulabye. Ngambira no Betty nawe nkulabye wano komenti yo ngirabye. Ndowooza nawe nkuzeemu kyekimu kyekyo. Wabaawo Mukene omuyonjo n'omukyafu gw'ogegama nga yeetagisa okusooka okwoza. Kati nze nabadde nguze Mukene omuyonjo. Ng'otuuka ofumba mufumbe gyali nnyo maduuka bulungi. Naddala ezo supermarket tojja kusangayo Mukene gw'ojja kusangamu biyinjayinja. Abeera muyonjo bulungi nnyo. Ate nno oyo Mukene mulungi nnyo simanyi oba mukimanyi. Aliko n'eddagala abaana baziŋŋamye. Omuwa Mukene ng'oyo ateera bulungi nnyo ng'abadde aziŋŋamye. Simanyi oba ekyo mukimanyi. Waliwo gwe bayita Faida Namayanja. Tweyanziza nnyo mukwano okutusomesa okufumba. Naawe obadde weebaza kirungi nnyo Faida Namayanja. Mbaddamu komenti naye ng'ekibadde ekikulu kumanya ku ekyo kye mbabuulidde kye mbannyonnyodde. Mbagambye nti Mukene oyo omulaba mulungi nnyo ku baana abaziŋŋamye oba omwana nga talabika bulungi. Mukene oyo omumuwa kyokola tomusiika nnyo bw'otyo okusobola oleme kutta mugaso. Tomusiika omuwanga omutokosezza bulungi n'osaliramu akanyanya n'omuwa n'awuuta ajja kutereera oyo omwana abeera aziŋŋamye. Mulungi nnyo Mukene ng'obadde ozikubye eddagala okitegeera. Kati mwebale kubeerako komenti bwentyo nja kuba nziddamu bwentyo n'abantu okubatumirako okubabuuzaako jasikasa gw'oteekawo n'ogamba nti nze gundi mbeerawe wati kijja kuba kikulu nnyo. Kuba bangi abapulayinga ebintu bino bangi mubipulayinga nnyo kirungi nnyo. Nja kuba mbatumirako mbaagala nnyo. Mbaagalira ddala mubeere bulungi. Mukama Katonda abakuume abawe emikisa mugaggawale. Mweraba.